zanyira Blusters Netball Club ate nga nze era manager wa Blusters Netball Club okumpita ku national team y'abalenzi okusa mulungi kubanga twakoma okuzanya mu 2008 Nairobi so kuva okwa twaita ttiimu y'abalenzi yonna guno omukisa oguze kiraga nti mu netball w'abasajja afunye mileage era involvement nene nnyo mu ggwanga so nsuubira nti emuntandikwa kubanga nti abazanyi bonna be bayise bayina experience ate abadde batraining ane nga twafuna international engagement season so nze nsuubira nti kuno kulina kulabikirwa mu netball wa Uganda ate kyasula ne championships endala ate twagala tukomewo tusobole n'okulaba nti tuzimba abazanyi abalala abato kubanga ffe tukuze so twagala okulaba nti tuzimba abazanyi abato abalala abanajja ku national team. Thank you. Okutwaliza wamu on opportunity guno omukisa munene nnyo mu netball wa Uganda naddala okulaba nti abasajja bafiiriddwako okulaba nti baddamu okuzanya netball. Bw'oba otunuulira objective ya World Netball nabo baagala okulaba nti netball abasajja akula mu nsi yonna osobole okulaba nti tweyumba ku mulimu World Games. So netball abasajja abadde azanyibwa nnyo mu nsi za Europe ne Oceania mu Africa wano nga tubadde tufiiriddwako nnyo kubanga tufuna tournaments naye kyemmanyi ng'eggwanga Uganda ekitone ky'abasajja kibadde kifa nnyo netball w'abalenzi kubanga ababadde balowooza netball azanyibwa bakazi bokka so guno omukisa munene okulaba nti n'abasajja kati tuyingidde mu netball international engagement okufuna national team so nebaza Uganda Netball Federation okulaba nti etulowoozezzaako kuba eno activity egenda okusooka eya Uganda Netball Federation mu mwaka guno ng'ey'abasajja so tusuubira okuba ntugenda kuteekawo fight okulaba nti tuleeta ekikopo ekyo kuba twagala okukola history nga bwolaba abakyala badde bakola so nze ndaba omukisa munene nnyo era tugenda kuba nti tulwana okulaba nti tuleeta ekikopo kino.